olumulabi nga nakatuka obwenti ango yemisinde ha neziruka nentebenta ayaya mpaka wano osibye tena omulamu wange omulungi konako obala kafu tekijja kusoboka otegeera bulungi olina amagezi oli kasiru siri kasiru njogera lwakuba tobitabula mbadde ntegeeza bampe nga mungi kati awo gwoba osalawo siinakute ekirala ebya ssente by'oŋŋamba nze sibimanyi nze sinnazifunako ate era nkubuulira sizeetaaga Tagari, emikwano tagari, tagari asuse.